Olina yegwabawo Basuna Beni mukwano ya kitabula Tukubalaga munanga tasangika Abekawembe munange mwe mugamba ki Jose Chameleone mwatu gwasazeko Original Koko Dinda area Mikani komini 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 kenene dansa Original Koko Dinda area today Komini twala twala Acha manana Harisabaga tuna wino sedekyan lima follow but amina wino bogo bogo tune I send gana wino Webale kubanga otambula naffe obudde bwonna. Emboozi gye nkuleetedde ya musajja mukulu gwe bayita MC Kokodi. Abamutegeera obulungi omukulu oyo asobodde okuba atenga endongo agikubidde ebbanga n'ebbanga mu bwa MC, asobodde okuba atenga bumazeemu ebbanga. Mwana mulenzi ono bw'oba obadde otera okuba atenga olaba ku programu ya Full Dose n'omukulu gwe bayita Suna Ben. Baali bagamba Jose Chameleone Kokodi balisagagana koni ne bakwatagana kati olwaleero gwe kiba kika olwomukaga munnange lwalaze wala Jose Chameleone Kokodi balaze wala abakuba bakuba bawumba kubalala bakwebera mukwano gwakulembera bwendaba Chameleone mwatufula. Omukulu ono Kokodi abadde musaale nnyo, abadde nnyo mukwano gwa Suna Ben mu mbeera nga yasodde okuba ate ng'etambula. Embeera gye nkuleetedde olunaku olwaleero si nnungi wadde n'akamu, olw'embeera nti musajja mukulu ono mulimu embeera eyasobodde okuba ate yamuguddeko. Ebbanga ligenda kuba ate nga lyetoola kati mwezi mulamba omukulu ono ng'olumbe lumukubye wansi ku ttaka. Gwe nkutegeezaako ye mukulu oyo gwe bayita MC Kokodi. Oyinza okuba ate ng'omumanyiiko abaliko mu bitundu eby'e Masaka. Omukulu oyo mu kutandika yatandikira mu kibuga Masaka era ng'emyaka amazeemu emyaka nga 20 mu ndongo. Akoleddeko ku disco ez'enjawulo. Bwe mba seerabidde alina disco gye yatandikirako bagiyita Texas Sound. Bw'oba ogimanyi myaka gyadda Texas Sound yagikolerako, Viba Sound eya mukulu Sansa yagikolerako, waliwo gye bayita Faima Sounds abagijjukira, VIP Perfect Sound yakolako ku Homeland eya Dombolo, eya Caritas ebeera side z'Ekayabwawo. Disco nnyingi nnyo zasobodde okuba ate ng'akozeeko. Akoledde abagagga bangi nnyo, bapromota ab'enjawulo, ba DJ, bapresenta ab'enjawulo, asobodde okuba ate nga babeereddewo mu bivulo eby'enjawulo okuba ate nga anyumisa emikolo gyabwe. Wabula embeera nga bwesodde okuba ate ng'etambula byannaku nnyo. Eno nno emboozi wesodde okuba ate ng'ejjidde ekimbe kyamumazeeko omwezi mulamba omukulu ono Kokodi. Wabula ekimbe tekinnategeereka wadde n'akamu. Wabula batutegeezezzaako, tusobodde okuba ate nga twogerako nabo, batutegeezezza nti omukulu ono baamukuba ettalo, baamukuba ettalo era emikono ebiri gyonna gyasobola. Nga bw'olaba ebifaananyi ebyo, omukulu Kokodi takyasobola kuba ate ng'alina kyasitula nga microphone, ng'amaanyi ge gali mu microphone. Ndowooza nga bw'omanyi omuntu atakwagaliza era ayita mu kyokola n'asobola okuba ate ng'akulemesa. Omukulu Kokodi ali mu mwezi mulamba ng'ali wansi era embeera nga bwesodde okuba ate ng'etambula akadde kano omukulu Kokodi, era ng'omukulu Kokodi ali mu maka ge sayidi z'e Kaddugala awo wasobodde okuba ate nga waali, era ng'omukulu ono yeetaaga obuyambi bwonna bw'oyinza okuba ate ng'omutuusaako. Era nsobodde okuba ate nga njogerako n'abamu ku bakwano babadde babeera naye mu kibuga Kampala, omukulu gwe bayita DJ Seba Serumbeete. Omukulu oyo nsobodde okuba ate nga njogerako n'atubulira ku mbeera nga bw'esobodde okuba ate ng'etambula. Sooka owulire embeera ya Kokodi obudde buno. Endowooza ekirwadde ekimuluma wakirabye oba lye bayita ettalo, naye obudde buno amazima amatuufu tali bulungi ye ng'omuntu. Kakati obudde buno kyenyinza okugamba nti era yeetaaga obuyambi obulungi oba obutuufu obuyimiridde nga bw'omanyi embeera. Kokodi azaalibwawa? Kokodi w'e Masaka, naye kakati obudde buno ali awo Kaddugala. Ali Kaddugala eno Masaka? Ali Kaddugala, akaalo bakayita Kyalusowe. Kyalusowe. Kyalusowe nga wakava e Kaddugala awo nga ku basirikale. Kyalusowe ku kkubo awo waali wennyini, si wala nnyo. Obudde buno aliwo ne mukyala we yamuliko. Amaze ebbanga nga mulwadde. Kati obudde buno kitutte omwezi, awezezza omwezi. Emboozi nga bw'osobodde okuba ate ng'ogiwulira ye mukulu oyo gwe bayita MC Kokodi. Asobodde okuba ate ng'akoze bingi nnyo mu lockdown, asobodde okuba ate ng'abasanyudde bangi nnyo nnyo nnyo. Omukulu oyo yasobola okuba ate ng'aleeta ekyenjawulo nga bw'omanyi Suna Ben asobodde okuba ate ng'akutte ku bavubuka bangi nnyo okuva mu bitundu eby'e Masaka, n'asobola okuba ate ng'abasembeza n'abasobola okuba ate babeerako mu bulamu obulungi. obulungi era embeera ng'esobodde okuba ate ng'etambula. Omukulu Kokodi naye yasobola okuba ate ng'amusitula n'amugamba gy'atusobola okuba ate nga tuyiiza mu Kampala olw'embeera nti ebidongo byali tebikola ate nga full dose obudde obwo byali ng'asobola okuba ate ng'afunamu akasente ng'ate omukulu Kokodi akisobola. Kati mu mbeera nga wesobodde okuba ate ng'etambula ebintu byasobodde okuba ate nga byatabuse embeera gwayinza okuba ate ng'olina obuyambi bwonna mu mbeera oba oyinza okugamba nti olina musawo oba onaatuwa pasita yenna ayinza okuba ate ng'amuyamba obulamu okudda mu mbeera nga bwetambula. Wabula nga bwe kiri ye bategeeza nti ddogo basobodde okuba ate ng'ettalo balitadde mu mukono nga bw'olaba ebifaananyi ebyo basibyeko akaayi nga bagamba nti eddogo ettalo okulisiba obutagenda mu kifuba. Wabula embeera wejjidde wano waliwo bangi nnyo ba comedian mu kibuga Masaka bannakatemba bangi nnyo abajjidde mu mbeera ey'okuba ate nga mu mbeera yaabwe ey'obulamu etugenzeeko mu mbeera ey'okusaaga. Wabula nga tubadde tusaba ng'embeera tennatabuka okutuuka awo, tubadde tusaba obuyambi mu mbeera yonna. Oyinza okutuukirira omukulu Suna Ben n'ennamba z'essimu omukulu DJ Seba zakuweereza ez'omukulu Kokodi n'abantu ab'enjawulo abasobola okuba ate nga batuukirira omukulu Kokodi naye nga ali Masaka, ali Masaka mu maka ge era ng'ayambibwako mukyala we. Budde bonna ngenda kuba ate nga mufunako tulabe bwesobola okuba ate nga tukwasaganya omukulu Kokodi mu mbeera yonna nga bwesobodde okuba ate ng'etambula. Ye mukulu oyo bye bifaananyi ebyo by'olaba egimu ku bivvulu byasobodde okuba ate ng'abeeramu ne Suna Ben mu mbeera nga wesobodde okuba ate ng'etambula. Tubaagaliza obulamu obulungi wabula nga tuteeke munnaffe MC Kokodi tumuteeremu essaala kubanga si byangu wadde n'akamu, takyasobola kusituka wadde n'akamu nga bw'owulira nti ettalo bo baali kuba mikono naye omubiri gwonna tegukyayina maanyi. Okitegedde y'embeera neeyo evaako saidi zeeno eddogo sadida lyasobodde okuba ate nga lyakutte comedian omukulu MC Kokodi naye nga tumusabira birungi byereere. Ayinza okuba ate nga oteekayo obuyambi, oyinza okutuukira omukulu Suna Ben n'abamu ku basobodde okuba ate nga bakwano be mu mbeera esobodde okuba ate ng'etambula. Tumuteeke mu ssaala, bapresenta musabibwa okuba ate nga muyambako, ba DJ, bapromota, abannannyini disco mwenna omukulu ono gye yakolerako musobole okuba ate nga mumuyamba akadde kano akazibu ennyo si kangu wadde n'akamu. Embeera nga wesobodde okuba ate ng'etambula yagezesebwa yagezesebwa nnyo nnyo. Mama mini mini na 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 Kolina ye kwabawo Basuna beni mukwano ya chitabula Tukubala kamuna katasangika Abeka wembe munange mwe mugamba chi Jose Chameleone mwatu kwa sazeko Originali Kokodinda area tu Mikani komini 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 kenene dansa Originali Kokodinda area today Komini twala twala Acha manbarara Harisabaga tuna win say they can't them a follow but I mean no bogo bogo tune I send gonna be no in the nabi but in a disco they wanna no look in a cartoon. Come in! Bali bagamba, bali bagamba, Jose Chameleone Kokodi, bali sakagana koni ne bakwatagana, kati olwaleero gwe kiba kika, ogwo munange lwalaze wala, Jose Chameleone Kokodi balaze wala, abakuba bakuba bahumba kubalaga.